Okay, mumbere fanako bweto ncha webaliza dawo kwa mchala wasanyuka TV mwebali nyo mwebali yedala muganda wafe Pastor Juma Mulokole agenze atenga mna yaimba gospel music songa atengusubiza ne ngamba ne gwendeta naye ayimba gospel music muganda wafe agobaita Kizito Alaba gwendi naye olinako wale tulugenda kugea ku music yena netogea ku bintu yakwe kulakulanya mumbere fanako bweto so bwetogera ku Bwenjogea kumuzibe Alaba. Ababa dude nangu wano kusanyuka TV mjama yanti. Njogea kunet connect. Nga wanubana fe bakafuru. Eraba kugu. Mkugo vera kuchetu ita. Mpapula. Ezikuya mbogena munsi. Ezenja ulo. Okola. Na yokolo inokuso kukumanya. Ngeenda kuchala. Ngeenda kola. Oba ngeenda kusoma. Nebi lalabinji nyo. Era mbele fana kuwetu. Wajo kutandikira bakunyonyole visa chijoba wetaga. Na imuzi muku visa. Aze togera ko mwemuli visit mwemuli work permit nendala nyingi nyo ero lunako olwalero nsaba nyo omuganda wange muzibe Alaba onyonyole nyo kuche bayita visit visa nkwaniza kusanyuka TV olunako olwalero tata abakula babaga babu zaabo wobba uliza mwenna bati abatulaba mwebale je mtu sake ngalo mukama yebale bakuma amina nechirala mwebale kutulaba Sebona mwaba Sanyuka TV mwebali kutwaniriza. Amina. Mukama batuwele omukisa. Amina munangi. Mm. Okay, ekibuzo kisingo kuba mudire ekikulu. Mm. Ye visit visa. Mm. Bwa semba okujja neno abantu babituuza nyu visit visa ngabaga ujaula kubirala but njaga tusimbe nyesira ku visit visa. Visit visa cheche. Visit visa. Mm. Ye visa yunajjo osobola okufuna nge kutwala mu nso kuchala. Okay. Mm. Ye visa jofuna nge kwero kaminga munsi okuchala. Okuchala. Okay. Inzo kuba kwero kaminga nge kwaniza munsi nga America, Canada, Australia, UK. Mm. Zona olaba nazine zaba Walabu babantu bafuna ku Dubai nga visit visa ya okuchala emyezi ebiri genda kulambula bulabula. So kati nze engeje sigoba nyo visa zaba Walabu. Njogera ku visa zili eza America, Canada, Australia. Mm. Kati visit visa ye kutwala ogendo kuchala oba okulambula oba honeymoon byonna je bayita visit visa. Oh. Eyokanetya ne ku work permit visa. Otyo. Visit visa yonti ngaba tulambuludde wali. Nti obo ogenda kuchala kati waka permit visa ye visa ekujja wano ng'ogenda kukola work permit visa. Yes era ne mu passport ebamu nga bajikuwa denti work permit visa wow etegeza nti work permit visa ekukirizo gendo kolera mu nseyo George funiddemu okay work permit visa lwerukusa lwaba kuwadde okolera mu nseyo okay ogenda mu nogena nokola nseyo tubatogera kwezo zinazo bugenze mu Canada America Germany bichizo na jo bugenze mu okay visit visa bajima obaneda visit visa bajima nyo Nga ngenda kuchala buchazi. Hei, baji kumba. Echo kusoka, eine bisanyi zobi ayo. Mm. Tomara gazuku, kabu zuku, sigwenolo tanti kati ngenda mu Amerika, ngenda Canada. Mm. No gamba, nzeka, no gamba wako kane, nzeka nteke utesi pasporti yangu. Mm. Vizo yojukuwa, finger net connect, nebo tuwa fisife tu kole deko. Mm. Ngomula ye na kole deko, na egende uomu ntu omumanyi. Ambulira. Yeso. Akolere konga amanye bisanyize bikuwesa visa iyo. Ya visit visa. Ya visit visa. Wabawe bisanyizo ebikuwesa visa iyo. Okay. Wabawe bisanyizo. Okay, gat kubisanyizo kubisanyize byetagisa byebiriwa. Ebisanyizo nyizo kulambula mwaka tono ne nkubuza wako wasomachi. Mauli yeso. Mauli. Nenkubuza nti wako ina abana bameka. Basatu. Mm. Oli mufumbo. Siri. Otyo. Kakati ebibuuzo ebyo
byabagala okumanya ebikwatako n'ebirala bye sijja kulambulula ebikuweesa visa. Okay. Negwe ebyo bitonotono bye nkubuuzizaako byabagala naye waliyo n'ebirala ebikwata ku nsoma yo. Ebyensoma yo byokola. Omala kibo mbuzizo obufumbo ne ngamba siri kuba sina kompeta byo byetaaga wali. Siwe guli? Ebyo nabo babyetaaga. N'ekirala financial status yo. Kwa kaunti yange ninaka kasamu. Sente meka. Kasamu. Bono ogenda. Onokomawo oba ogenda bulirayo. Babifaako. Bulungi nnyo. Eri ensi gy'ogenze gy'ogenda katika nkuleko wako. Ensi z'abazungu zonna. Kasoba nti ogenze mu nsi y'abazungu. Okay. Y'ensi gy'otosobola kuvaayo ku ddeeno wamwe mu Afrika. Kademu. Ensi y'abazungu yonna. Kasita ogirinnyamu ekigere. Okay. Osala amagezi genywerezaayo kutadda wano. Batuleka dda. Kubanga omuntu e Bulaya ne bw'oba oyera bwezi. Wulira galongoosa ekizimbe wano ku studio. Studio eno tukyabe ekizimbe kya mweri gye tuvudde yonna ng'okirongoosa. Ogenda okuzivunula ssente mu ze Uganda. Ekitono nnyo alongoosa ng'oli miliyoni 10. Omwezi? Omwezi. Wow. Kati mbulira wano mulimu ki gw'okola n'ofuna miliyoni 10. Nakupala panya abantu ne banonda kuba olina kwenenyere kwenyweza ng'otuuse eri. Nebe mba ngendede ku visa nenemeza amune sidde eno. Noto da. Okomawo okomawo wa. Uganda. Kaneza kankunyumize. Okomawo wa. Uganda chaduno. Kankunyumize. Lumunda aliye Sweden. Okay. Omuzungu we nali nsula nagenda ne mukwano gwange omu pastor muzungu we nali nsula nga tukyabula ino wiki nge mu kitundu okudde naku 10 natubuza naye temwina kye musobola kukola konti tusobola nga tukira kulya na kwebaka ne tuzuka ne tunyumya natutwale Sweden nga bwono ve Kampala n'ogende Kabale ne tutuuka eyo katola manti nne mbeera gye ndi mugiraba ne nange bulinaku nakolanga yo dola 10 ningo mbuza nakolanga ki nga fulumya kasasiro mu mayumba kata mayumba geri wegakaddiwa ba bajjamu ebintu ne babimenya amenya kuba mayumba geri siga sementi gabaga ga miti kati wegakaddiwa bajjamu ebiti ebi byamasanyaze ne bateekamu ebirala kati yo rabisho yo kasasiro okumufulumya bunafulumyanga nenga bunaku wampa dola 10 dola 10 ezali zibulayo wasalu lwa dola munsa twakole na kumusambu ze dola rusambu. Wow. Ngagwe nganze katatoli munange bamwanga chikumwaga mwatano. Mwatano leo yaweza dola 10. Kasinga mwalimu atandikira onga mugenze. Singa mwalimu sende mpiti. Kakati nkuganti omuntu olaba afulumya kasasiro nafuna dola 10 je mitwala 38. Wano omusomesa zafu no mwezi. Kakati teri muntu agenda musi za abazungu nayagala kudda. Okujengo ino 8 ansi ku mutwe. Tosobola kudda wano. Ontegedde. Kitegeera mukozi. Kyovola banga omuntu bwagenda mu nsi ze z'abazungu. Tayagala n'amatu agaziba amala kuterera na looza kubeeka. Esebo. Wow. Abamba gamba mbu kufuna visa yoyo yenyini kwa buli omuyandi agadde kugendo kyala. Mbu yabasomabo kachitufu. Visa teri ko kusoma kwa manyi. Omuntu wakera kumacha na atereka sente ze mu banka. Omuntu wakera kumacha na awasa kyetaagisa kusoma. Omuntu bwazaala kyetaagisa kusoma. Nedda. Kakati bw'okola ebyo ne bwoba wakoma mu senior 4 oba P7 oluzungu lutontono. By the way kankule na kino wali abantu abali Germany nga tamanyi na luzungu. Nga manyi lu Germany lukka. Ate nga akola. Nga mu Gutentag, sibali Gutentag. Waliyo omuntu ali Sweden, nga ayogera lu Swedi, nenga muna Uganda. Nga yavaano nga n'ebitabo tabiyina bulungi. Okay. Waliyo abantu abavudde ne bagende UK. Olw'okuba society gyalimu boogera bantu, boogera luzungu n'alukwata. Waliyo abantu abali mu America, nga yavaano nga luzungu talumanyi, luzungu lulimi ng'olwa bulijjo. N'akakinga, natandika okwogera kubanga abantu bayogera nabo sibaddugavu era bazungu. Tebogera Luganda. Naluyiga n'ababulungi kati visa teri konti ono yasoma nnyo naddala visit visa. Okay. Okujjako work permit. Oh. Work permit bayinza okwetaaza
nti ogenda kuvano nga engineer nga doctor nga plumber awe toko kubango ine mpapula okay na yate waliyo ne non skilled worker abafuna work permit ngosobola tuka e Canada obo tuka munsi yonna notandika okukola ngoli non skilled ochegere chegamba okay. Nenga visit visa teri ko kusoma nyonyo nti ono muyitirivu kwanga aneda usimayi doctor bichi aneda okay yes sir. Nsichi wuzenfunya mu visit visa ensizo funya mu visit visa America okay. Canada Australia UK ne Schengen countries zinafuna visit visa okay ofunya mu visit visa ne waliyo ensizo tagaba nyu visit visa ngazi South Korea zi Japan okay ezitezina nyona mukwano bana Uganda mumanye na kino ensa yogera oluzungu eba yanja uno eba eina okwagala okay okutali kwansa aba ba South Korea abo bachi naye ensa yogera oluzungu ebako na akafansonyi abataki abo bazibu sagala bogera chobola okay. Visa yetakete tujikola fete tukola visa omuntu bwatuuka yagenda tulaja namulendi eno bankola kino bankute bansibye tetuzikola kati ekizibu ky'abantu baffe nti tebalambulula visa ki bulungi ky'obuli mu visa gyogobedde omuntu nze manyi nti kati olaba wako omuntu bwafuna visit visa ku Canada katonda weggulu aba amukidde okay katonda mwene abase visa ye Canada visa ya America visa ya UK ezo visa nga wajifunye bajiita mukyusa bulamu naka gambo kwa tugamba ano ndo mtu alina visa ye Canada izensuze menye na alina milioni 5 wana wa visa kusinga kubera kati gwengo funye visa ya America obeye Canada ngo ina obukadde nsanvu kanyongeremo na abiri zibe nsanvu zinga twala obukadde nsanvu ntwala visa otwala visa ye kubanga visa ezito wosinga milioni nsanvu era kyengamba bana abantu nti visa jofunye tojizanyirako walu abantu abafuna visa ze Canada ninga taina na tiketi genda wewole tunda embuzi zo nembizi buli kimu ogenda ove wano ogenda okuli obulamu bwo obutereze visa emwe tereza famire ye wamwe netereza obulambo netereza abana bo ne basoma nozimba abe wamwe nobalabirira visa eji emu ye visa y'abazungu so sigamba zino visa z'abanaffe endala zesagala kwogerako ne visa y'omuki y'omuzungu tezanya kugambye omuntu ne bwaba alongosa kizimbe kyamwe kino kuveri wansi ogenda okuvunula omwezi ngoli milioni 10 naye nkubuuza wako wano mulimu ki ku bantu bana aba bulijjo asobola okuŋŋanya milioni 10 omwezi tewali kyekyo bwentunulira bogamba ntino bwengendera ku visa tugeze nsobola okufuna work permit nga ntuseyo bulungi nnyo akati kyenkugamba tomala kera kumakya ozukuke nti oyagala genda Bulaaya osanga omuntu awo ku street mu woteri mbwakolera ku bintu ajja bikolera ku fine kama wababi ajikuwa de visa naye waliwo kye bayita okugusa omuntu ngafunye visa nomutembeeta paka nga atandisa okukola fecho kitukola mwe aba net connect tetukufunya visa ntukuleka awo nta kofunye katigenda tukwatako tuyina empenda zonna tuyina we have the connections okay ezikutuusa paka ngokoze oba magezi oba ntugamba kola bwetu ne tukonnectinga kola boti ne boti paka ngokoze kubanga ekikutwala ebweru kukola wala wano oteka wanting ngenda kukyalako kubanga ye kodi ngenda kukyala ngenda kukyalako Italy ngenda kukyalako Germany ngenda kukyalako mu America era ne visa zebasinga kukola wano ku America zola ba wali ensambya bazita visit visa ne abana badukwe ku visit visa ubagenda tebadda kubanga baba mu Africa munsi enjavu goyinzo tuka kuzabu nokoma we wamwe limba nunashi omala kutereezayo
Matereza na abaliyo ne matereza. No jukiro okudia. In fact nenona naka abaliyo. Checho. Okay, mumbe fanako weto. Visa etandikira ku myaka emeka. So baga mani njaga kuchala Amerika miaka mukaga. Visa tosaka kuchala miaka mu. Ensa kole echo. Bajita Canada. Wow. Onakulu wendi jawano. Ndi kuleteyo visa emu ye Canada nojira bako. Canada gabe miaka 10. 10 years. Wow. Ata bantu bano bamanyi lwaki Canada gabe miaka 10. Gwegenda kwata lasiyo. Canada yense yokubiri munsi yo no bunene. Teina bantu. Gwe waku bobojjo kunchalire wange. Ngojja kuchala yo wiki emu. Lwaki nkuwanti ka ko tuse wano wako nebo berawo miaka 10. Kitegeezaki kitegeeza nti Canada ekuguliddewo olujja okubeera mu nsi yayo emyaka 10. Kakati gwe emyaka 10 bw'ogimala mu nsi eyo twala nti ebe kuwunziza obwongo oyinza okuddamu olowooza ewammwe sisobola. Kakati Canada yensi ekyasinze okugaba emyaka emingi 10. America egaba egi ebiri. Kakati ensi walo kye bayita Schengen countries zezi ye Europe. Okay. Mwemuli Germany, mwemuli Sweden, mwemuli Norway, mwemuli Greece, mwemuli France, nyingi. Okay. Ezo zigaba omwezi ogwo. Visa. Omwezi gumu. Nga nkambwe. Tezagala nnyo kumanya. Ndio bamu Africa. Ero ina kutuka yo wewayirize kakati nze kenzize wano chindese bula sija kuogera nnyo mpewo. Bula chino ne bakiriza story yabwe joba wadde. Naye ku Canada utukayo no yingira bomala emyezi ena nodda. Bobo yagadde kubeerayo nokola jane kubezaayo. 10 years mu passport. 2 years mu passport kwa America. Akwadde olukusa lwa myaka egi? Ebiri. Kakati tabanga omuntu akwadde omwezi ogumu. Omuntu akwadde omwezi ogumu. Chegeza no kuagerira kuagala kitono. Wejiri. Ya Europe. Okay. Wow. Kati chembuza, visa loza tujinyonyo devurunji. Mbade nsa watu tunye kuku work permit visa kati. Work permit visa, chechi. Work permit visa, ye visa joso wolo kufuna. Okay. Nge kutuwa la monsi yona. Nenga botuko okolerawo. Yote teba mbia kuchala. Nti ngenda kuchala. Obato genze kuchala. Obo genze kwa. Anti. Egamba work. Permit. Permit. Visa. Work permit visa. Chite geza. Ogenda kukola munseyo. Oino lukuso lukukiriza. Okukola. Ngate luina ne visa kutwala yo. Work permit. Okay. Visa. Mm. Ye visa jofuna munsi yonange kukiriza ogena nokolerawo. Kati kisegeza yabasoma bokka. Nabatasoma bajifuna. Abali non skilled. Wali abantu abali skilled kati gwenga boli mawulire. Nofuna omulimu e Germany, oba nofuna omulimu e Canada nga gwa mawulire. Ova wano ngogenda kologu. Nofuna work permit visa era nga kuliko work. Brand wako bulungi. Brand wako bulungi work permit visa. Ogenze Canada kola. Ogenze ku Canadian. Ne kwa ya poti bobo yita ubala banti. Work permit visa. Yojifuna munsi yona. Okay. Ebe saze ujikuwa. Era yenja uru ya work permit ne visa chichi. Visa. Visa. Kata ya work permit visa yeta agisa cho jifuna sebo. Muzibala. Yeta agisa kubanga omuntu atunudde mu mpapula zo. Ekyokubiri ne opportunity weri. Opportunity kikulu. Kikulu nnyo. Okay. Kwanga waliwo ensi nga zirwawo kugaba work permit. Zeziriwezo? Jeziri. Okay. Sijja zirambulula. Okay. Naye nga waliyo ensi ate ezina work permit. Kati for example kati waliwo kye tuyinawo ku work permit ya Ireland. Nyerudubo wajia watu kone ya kuku Ireland. Tuina work permit. Tuina opportunity. Tuina
ne opportunity ku America. These are opportunities we have. Okay. Ku America tuina opportunity. Ku work permit. Nedda. Kuvisit. Kuvisiti. Okay. Kugenda oli musawo. Oh. Wasoma ko nursing. Mm. Oli musawo. Mm. Ne boba osobola kukola ngomusawo ayambako ba caregiver. Okay. Ku America tuina opportunity. Oh, wow, that's nice. Tuina opportunity. Tuina opportunity ku student visa ku America. Mm. Nenga student yeyo ya Christian University. Eh. Ontegede. Ntegede. So, is there opportunity ze tuina ungo jeko ne ku Canada. In fact, kankulye ko wako. Mm. Buli muntu yenanda ba mu camera muno. Yes. Oba ku TV. Mm. Nga yagala kutambula kugenda Canada kufuna visit visa. Mm. Wandi badde gwokera ku office ya Fencha. Soko tubuli office wawe sangwa. Office eri Mengo. Mm. Botuke Mengo ku dwaliro. Opposite waliwo Kenjo supermarket. Oliva Kenjo supermarket kizimbe kya Fencha kiddako. Okay. Eh. Buli muntu yenna kubanga olaba abantu abali Canada leero. Mm. N'abali mu America. Mm. Batwala step ekiriza. N'agamba kankole empapula zange kanfuna omumanyi antereyo. Bwe mfuna visa mukama yebazibwe. Okay. Bwe mba sijifunye nga nziramu. Mm. Chi kugamba chiri nti visa basobolo jikuma bulungi nnyo nga tewali na nsonge jikumisiza. Bwe bajinyima nga nziramu. Ngudamu. Okay. Topo wa oli zaabu. Visa ya Canada bojifuno ba America. Oyo zaabu. Visa mubweti wake chusa family yonna. Bashogedde ndani. Chuso bulambu. Mm. Abana bo basobolo kusoma ku visa ji. Nino mchala gwe natwala mu America miaka ngee 5 jise. Okay. Bwe yatuuka eyo ya komando mu P3. Mm. Bwe yatuuka eyo nafuna omulimu ogulabirira abakadde. Okay. Ne buli mwezi afuna milioni 2 mu 2. Asinga nange hey. Aluwa nakola ku TV. Bulungi nyo. Mm. So kakati, asinga nababa kabapala. Tozanyisa che bayita visa. Zanyisa ezaba walabu. Zanyi sezeyo yonna kuweiti wa. Mm. Na ito zanyi sa visa ya muzungu. Okay. To zanyi sa visa yachi. Ya muzungu. Ya muzungu toji zanyi lako. Okay. So bulimutena ayagala ukutambula. Mm. Ayagala visit visa ku Canada. Okay. Ayagala visit visa ku America. Tukere bukezi kumacha. Tukubuli opportunity liwa. Okay. Namba esimu. Oliwa baya gakira. Alime kubula. Na atuse menga awo ya andi kubye kasimu. E namba esimu eri 0702 oba 0702 28 27 34 kanjidemu. Okay. Eri 0702 0702 28 27 34. Okay. Wow, nze nnonjaga kubuuza. Mm. Work permit visa. Mm. Yo ya sente zezimu ne visit visa sebo. Okay. Work permit visa. Mm. Ebake bijigenderako. Oh. Ekijisa work permit visa. Mm. Nti olukusoro obera wana Uganda. Mm. Ne bajikolirako. Tugeze mu nsinga Ireland. Mm. Oba Canada. Okay. Ne basasula emisolo gyonna egijikwatako. Ne jawano nga kuliko ne tiketi yennyonyi. Nkozi bali abasajja okukola ba onokuvango sasula emisolo. Bulungi nnyo. Kati sente tezinza kwenkana. Eh, work permit ya sente nyingi ko. Okay. Ne hizi neza visiti zo nsamu samu. Okay. Mm. Kale, ndishwe mwendi chikuminti, oliwa abaze ku Net Connect ku offices. Mm. Bino wena bina baso kubinyonyolwa. Bulungi nnyo. Chetukole chirala. Mm. Fetugaba free consultation. Tetusasuza muntu sente. Tikoze n'otula mu ntebe za fao okunyonyolo jatu wa 10. No. Mm. Aneda. Okay. Abaganda baganti amagezi muliro. Bobato gulino ogujje wa neighbor, ogujje wa neighbor. Mm. Kati atefe ne wankuba denti teri atagala sente. Mm. Naye ato okulungamia. Titu uli muna Uganda munafe. Mm. Tituna kugaka tukunyonyola package eno tuweye mitwalo 10. Okunda ba mitwalo 5 atetubikola ebyo. Okay. Tetubikola free of charge. Mm. Ne tukunyonya gwe kenyi no salawo. Mm. Obo tukola okiriza kola nafe you are free. Wow. Oba kugenda walala ero oli wadimbi. Okay. Nefe nga tukulungamiza chicho ino kola chi. Oleme kola nsobi. Kola oleme kola nsobi. Wow. Mm.
penze nyoto yanze gechizito mumbere fanako wetu ndo zabana Uganda banyunyuse chene nze nali tusa ku office naye njagala balala baliyeye ro banyinyonyole ntukenjo ikira njaga nyone ne nzikatiriza nyo location yes nsabo banzirire okay kakati botu kemengo kudwaliro no tukemengo kudwaliro opposite mengo kudwaliro waliwo Kenjoy supermarket yes gwetuka ku Kenjoy tukubire tujja ku government ekizimbe ekiddako kiriko aha kati bobera ku Kenjoy era no lengere chemango jakulaba umoja pharmacy mwengo jango yimirira ku umoja pharmacy ngo tukubira nga tukupikinga wo wow. Namba ya fe eno ne namba ya WhatsApp nokuba okay osobo tuwa WhatsApp yono tubuza chonna cho yagala ni tukudirectinga 0702 28 27 34 okay. 0702 2 28 27 34 kale tuyanze nyo tuyanzege mkulu Kizito msaide na yendongo tusulide olu nukusiwa endongo ha wako endongo ngenda kuja koma o endongo koma o ndi munyimba zange nga asatu ndi muzima liliza era ngenda kutako mukaga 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 album oba ipi ankugambi kale endongo tugenda kujisumulula wow. Na enja gado batumirako betukola nabo yes ebo ku net connect mwana mutulaba awo abeka mu namba tumiddeko abasumba banga abansumba nsabira Dr. Bedi Mwanika ate entinda okay mchala wanga ate tusaba ne mu papa wa fe Pastor Joseph Kaweesa okay ekitemu atuba tumide Harvest Time Church mwena abe tukola nabo ba clients ba fe abali Canada abali mu America mwemba mutulenge tibye ne tukayo etuka kwa tuli streaming live Facebook bona patulaba mwebale nnyo mwe mutufude chetuli na mwe twebaza Katonda kuba mwatu kaje mwagenda amina mukama batwero mukisa ara bampere mukisa na mwa baba twala ogeze no yogea kuba kozi bokola na bonezi jukira ugo wamba sebo jali mulungi jali mulungi bwetu wetu adeli nako laba na his brand wako mbadde na bayimbi babiri Juma Mulokole ne Kizito alaba obwaka ndoza butu sebulungi nnyo gwe munayuganda loza nnyo ano mukisa guguinzo okupata gulo chisita jacho gere ncha ne gulo na gambo mukisa guguinzo okupata gulo anga cheguli wano sanonyo mukisa guje guli ngenda ka America ngenda ke Canada soko bere mukone visa tomanya dilo ne kuyamba enamba ya Kizito alaba jisaving tomanya dilo genda jeta agaji kubako bwe baka mwezo kupanga kwa naitwa Vox Sanyika TV emisa tujja kuba tukwatagana music taxi my name is Brian Wako.